Sabiti yaziise emabega. Gabadde maziga n'okunyolwa olw'ekitongole kya NEMA okusaanyawo amayumba n'ebintu by'abantu. Nga babalanga kwesenza mu ntobazi okwonoona obutonde bw'ensi. Newankubadde ng'abamu ku bantu bano babadde bamaze mu bifo bino okumala ebbanga eriwerako. Omulangira Badru Kasim Nakibinge Kakungulu babadde asisinkanye abasiraamu abazze okusala Idi Kasozi Ekibuli. Yennyamidde olw'ekikolwa kino ekireka bangi nga tebalina we beege kaluba, nga n'abamu oluusi tebaalabulwa oba nga tebaaweereddwa bbanga kwetegula bifo bino. Omulangira asabye ekitongole kinnemu okubeera n'obwenkanya nga basenda abantu bano. Si kunyigiriza balunkupe bokka wabula n'abagagga abazeesenzaako babajjeko. Babadde n'obukambwe bungi nnyo ate babadde nga balabamu ebyana n'abaana. Mbasaba nti mubeere bwenkanya. Bw'ogamba nti omugagga yakola factory wamukkiriza kakasa nti factory eyo ya bulabe eri obutonde bwensi okusinga abantu omutwalo gumu ababeera mu kitundu. Bw'oba gisonyi ne bali basonyi. Bw'oba okkiriza registration okubeera mu kitundu ate abalala n'obajjamu oba tuli mwenkanya. Asiimye gavumenti olw'okukkiriza enkola ya Islamic financing mu Uganda. Nasaba abasiraamu bajyekenneenye bayige engeri gyekolamu olwo bagyegatteko. Olwaleero twogerera tuludde nga tugezaako nnyo okugamba nti mukwano yaffe mu Uganda ateekemu enkola ya Islamic finance oba enkola etambulira ku musingi gw'obusiraamu. Kyasanyu nti enkola eno kati yakkiriziddwa era ekola. Tetubasaba nti mugyettanire. Omulangira Kakungulu ayozaayozezza IGP omupya eyalondeddwa Abbas Byakagaba n'amusaba atandikire ku bumenyi bw'amateeka obuli mu kibuga Kampala oweriise enkuuli kubanga abantu bongedde okubufiiramu. Mulimu abalowooza nti bannakiricyo banatakangwako bakuba abantu teke ensi yonna neyanyamirira kubaba basobola kugamba ku bantu abo. Tusaba tujje n'operation ennene abantu abo bajje mu kibuga Kampala. Nga twolekera okulonda kwa 2026 natera omulangira Ssemumativu n'engeri gavumenti gy'ekyakuumidde abasibe b'ebyobufuzi mu makomera awatali kuwozesebwa kyagambye nti kiraga nti gavumenti terina bujulizi bulumika baakwatibwa. Twogedde ebirundi bingi nasaba abalina obuyinza nasaba gavumenti nti abantu bonna be baakwatira ebyobufuzi nga mbasaba mubate guno mulundi simanyi bwakumeka kasooka tutandika omukulonda ekintu kye tubasaba. Naye tugamba nti oba mulina obujulizi obulaga nti abantu bano baali mubikyamu mubatwale mu kooti kooti zibalamule. Naye bw'oba omaze emyaka esatu omuntu omusango tekuvaawo obanga akakasa nti ddala tulina obujulizi naye tubasaba mube n'ekisa abantu bano mubate. Omuloodi w'ekibuga Ssaalongo Erias Lukwago talutumidde mwana nga yeegatiddwako eyali omubaka wa Kawempe North Haji Latif Ssebaggala okuvumaganya ebikolwa by'okusinda abantu abatali kubatemyako. Abasindisizza luti, babatulugunyizza, babakuba, ng'ate NEMA erina abanene beereseewo. So enkola eyo jjajja gy'ayogeddeko nkulu nnyo ey'okutwala abaana n'ebyana. Ensonga eyo tulina okugirwanyisa era NEMA kigikakatako okulaba nga abantu bakwatibwa bulungi ate era nga baweebwa time ne gavumenti erina okubalirira kubanga bangi baabawa layisinsi balina ebyapa. Mulimu abalina ebyapa, mulimu abalinamu amaduuka nga balina ne trade license, mulimu abalina endagaano zaabwe nga Nairosi n'abakulembeze baziteekako emikono.
sobangi baliwo nga government ebamanyi mabwe ibera ngisaze okugamata egenda kujja abantu muntobazi ate baleme kubera nti abantu baba sosolamu bwabwerewa byana n'abaana twandyagadde twandisubidde ti abantu bonna bandi badde bayisibwa mu ngeri yemu toyinza kumenya factory eno toyinza kumenya nyumba eno noleke factory noleke petrol station tusubira nti abantu bonna bwobwekanya wandi baddewo ne babirange bakusalawo kumenya bamenya abantu bonna ate wabirewo n'obudde bawebwa abantu bano kubera nga bakola ki betereza kubanga olwalero omuntu okuzimba ennyumba si kyangu naye omuntu n'azimba ennyumba ate mudakiika tono nnyo ennyumba eno neyabeeranga emenyeddwa abamu bali ku mabanja Ibrahim Sabunya Dolta TV ya Masukuruma